Mulukungana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku kitebe Nansana Ssegembe John Bosco mwasinzidde n'alabula abagoba ba boda boda obuteetantala kwenyigira mu kwekalakaasa okugenda okubaayo ku lw'okubiri lwa wiiki ejja. Tukulembera abavuzi ba boda boda kubanga azaala omulalu yamumanya olaba ne munde buli mwana agenza ali musiba ku muguwa kuba amanyi obuzibu bwe. So n'olw'ensonga ife nga abakulembeze ba boda boda tetumanye nga ekitukwatamu abantu baffe obateekamu. Ono ategeezezza nti si baakuttira ku liiso wa bodaboda yenna eyeetegese okwetaba mu kwekalakaasa kuno. Tulina okugumiikiriza tulabe gavumenti kyeneekola okusinga okwekalakaasa ate okunyigiriza obulamu bwaffe kuba banatukwata nga twekalakaasa kibakitegeeza nyera kunyigizibwa nga nze n'abaana b'enzaala n'abantu b'endabirira. Yes, ssentebe w'abavuzi bano mu divisioni ye Nansana, Rashid Musa, era nga yakulira ebikwekweto, ategeezezza nti ekigendererwa kyabwe kyakuziyiza abavuzi ba boda boda abeetegese okukola effujjo ku bantu nga beefudde abeekalakaasa. Kwegobana ba boda ate era ffe atambuza ebigere tumulina okubuzi neffe kye twewala kyekifaananyi kyaffe kya boda boda okukola ki okulabikiramu eyo kubanga abantu abo bakozesa nnyo boda boda wa piki zaffe atife kyetugenda okuziyiza kwe kuziyiza abavuzi baffe betulowooza nti ba boda boda okugenda okwekalakaasa. Ate yakulira ebyokwerinda mu Wakiso Yiga Hassan agamba nti bakunyweza ebyokwerinda ku nguddo zonna ezifuluma awamu n'okuyingira Wakiso nga bakwatagana n'ebitongole ebyokwerinda. Erinda baffe bakwatagana n'ebyokwerinda bya gavumenti okugeza polisi Uganda polisi amagye tokkirizibwako kukwata pikipiki kyogenda kugenda ku parliament. We tukukwatako ng'olina pikipiki gy'otwala ku parliament yakwatibwa tukoleko ng'amateeka ugalagira. Mugumiikirize gavumenti esazeewo ekutta abali b'enguzi. Bya Mike Bakabulindi.